Almaj Production. Lwasa. Katiti yinga kamanyi kano. Really? Okay, kangene tusanga yeye. Kitege. Okay, kangene sule mengato. Then osanga. Hano baka ifike baita ka sifoni. Bakaita tamari. Katonda wa. Nayo manyi. Lwasa bana yu. Kitegedde. Kale. Wenaga Manyiwo. Kale katusange. Manyiyo. Kati kangende zenteke mwengato. Ngenda uliro. Cha. Katonda wa. Tabu. Anti ngende rije nakambi. Boto. Mweze ngoye. Oba tulabira. Nkede anti wangambye nende ndabe nkede mwami Lwasa madisa gana kuzukusa nende ili anti kube nyumba genda yangu olude katetezi bana bintu bagenda bitikula lero bagenda kunta wani nedda gotuka wonjira bobe wedde bulungi ebisigada bimaliri yangu gende kino ngenda kimaliriza ngenda kuddamu mbakwino bakubira mbagambe oli mukubojja tabula bulungi mbagambo ojja bazi nekirala Sophie time is money soke ekyo kale tambula bulungi geti kanji ate wali tegenda kwerabira tambula bulungi Sophie tambula nange kanda bibana abebintu kanji kuleke chuka tambula bulungi nkwagala nnyo tambula bulungi kale ngenda bakubira essimu tambula na papa jam Rachel, siri musanyu. Right. Siri musanyu. Lwachi de December yodala. Sisobola na kwesonyiwa. Ubadde ki? Na papa kati nali mpapa ti. Mpapa musimanya mpasa nenyikira. Sisobola kwesonyiwa. Nebo ngenda kwa father kasi. Sijja mukiriza kunsonyiwa. Nali papa kati nali mpapa ti. Siri musanyu. Era kati gwe kankubulire Rachel. Kino nkikubulira nkijja ku ntomo ya mutima. Why no kuba nyini bintu ebyo? Dida kupozi bakuzaalawo? Kayunga. Ababe kayunga bagenda okulachi batalabangako. Ngenda kwanjula. Nkukuba embaga. Nkuwa amaka. Ngenda kuwa fuso 10. Nkuwe basi ebi 12. Ngenda bikuwa byonna. Njagala
Airport y'Entebbe yogiraba. Oludda luli oluli ku nnyanja lwange. Lwa Lwasa boda ku boda. Kyagala okungamba ate bulijjo eyo nayo wuwo. Nze Lwasa boda ku boda. Njagala obeere nga bw'oba oyagala kulinnya nnyonyi. Olinnya bulinnya n'ogenda. Oli yagera n'agamba mujjeke Josi. Yabadde nkanzi. Ani oyo? Ono Masitoni. Neka mukwate. Okay. It's okay. Masitoni. Yonji. De kati wetuli kati nyingiddewo. Goolo ntebye bbiri omulundi gumu emu kitebezza mu twenda takakongofu. Zonna refa zibazi. Goolo 2. Mbuulira tuuka ku mulamwa. Twera ebika ebyano twera no ziri bbiri. Container ziri. Ndiku wembeera bwendi tokimanyi. Gwenge eggulu ly'olikoleredde. Kugambye goma nkyolimpa. Bali abaana omuti. Mama. Sooka ombuulire entegeka ye eri etya. Kaakati nze nyingidde. Goma nkyo. Ye boss fe tuyingidde essaawa eno tuli mundaawo tuyingidde olubiri. Mayinja njagala oyogera ebigambo ng'obikakasa. Bosi nazzedde ebintu byonna mbirina. Bano bendeese bonna kiriya. Tuleera ziriko n'ebyana. Ate oba nange embeera ku booda nga ndaba abakazi mu kibuga bano sibalabangako. Oluwa awa bulijjo awo nyingidde. Mayinja saagala onkuzi segundi kwogera bigambo nga sibitegeera. Bano abaana bw'obalabako bosi gomanyi kyolimpa. Ku luno ogenda kumpa piki 3. Mama. Bajira bati. Omanyi okushanana? Santa Maria. Kugambye. Ogambye gera kolota? Oyagala kunkola ki? Kola bwoti? Manyi kola bwoti? Stone. Bireete. Nze Lwasa boda ku boda. Ogenda tukana nkunyonera boda ku boda kitegeeza olwaka tokimanyi. Kale yangu watolwawo. Mayinja tonzanyirako. Mayinja yangu wakozesa obwangu. Njagala onzirize piki bosi nkole piki yange njagala. Era emirimu gyonna ngikozera okuba kati ngikolera ku bigere. Nze lebe kinaneetaza ku piki kuteekako bano. Piki ngenda gikwoga kasita otuusa bwote bwe pa ng'ofuna piki yo. Kitegedde? Ate singa ompa katukutuku bosi. Nenkuteramu abaana. Baye mukama wange sebo kanzije kanyingire bichi woli. Mayinja boteka ku boda kola kyolina okukola. Nze Lwasa boda ku boda. Uli atasobola kwagala nasi. Mu Uganda. Mungi mbasala bisazi. Omukazi awulira mu Uganda atasobola kwagala Lwasa afune ekibanja abalala. Leka sitala kusanga. Figa Cha. Niba nange. Nehani. Nafuna akasajja kamayinja tawe. Kakola emirimu gy'otamanyize nkubuulira. Omanyi okuba n'omuntu n'omulimu nga togumutumye ye naagukola. Simanya mayinja bino by'omutumatuma bino by'owamutuma bino by'okundeeta wano. Mwami Lwasa ne kibeera nga kikwatagana na kiri mayinja kye yakola ekyo ng'olinayo omuntu gw'otumye omulala. Mayinja kenyini nja mwetumye.
Bujje tugo omuntu wabwere bakusibe. Ate nze Lwasa sigera bonaabona nga mbonaabona nti omutima gwange bagusibidde. Kati gwe bebe olinga atamanyi nti nze. Ebbuba okula lyabwe era kola bbuba ng'okimanyi onnina wekka. Kola ebbuba nga lyabw'omu. Oyo Mayinja emirimu gy'ankolera togimanyi. Mayinja mutume Italy.